Okuva mu mwaka gwa 2007, Uganda buli mwaka esindika abaserikale ba UPDF mu ggwanga lya Somalia okukuuma emirembe olw'abatujju ba Al-Shabaab abagituntuza. Olwaliro omuduumizi w'eggye lya UPDF General Wilson Mbasombadi asibudde ekibinja ekyasatu mu ebisatu okugenda e Somalia omwaka guno. Contributing to regional peace and security engagements. A lot has been done to prepare you during mission training to enhance your ability to undertake operations like the ones you are going for. Ekibinja kino kirimu abasirikale abawira ddala 1,086 nga kigenda kudumirwa kano Ephraim Byaluhanga ne Meja Bilali Katamba ng'omwogezi waakyo. Tubadde wano emyezi 9 nga tutendekebwa close anti-training gye tuba tuwadde etusobozesa bulungi nnyo okukola omulimu ogutwala. Training ebadde nnungi nnyo ng'oggyeeko ebyekijaasi bye tusoma, tusomye ku mpisa n'obulombolombo obwensi gye tugendamu era tubitegedde bulungi nnyo. Ebimu ne tutandika n'obikolako wano, tuli beetegefu nga UPDF okulaba nga tugenda. Jeno Mbadi asoose kugulawo nnyumba z'abaserikale ezazimbiddwa ekitongole kya UPDF ekizimbi era ono atenderezza omulimu ogukoleddwa ku nsimbi entono ddala. Okugeza ennyumba eno nga ya bisenge bisatu eddiiro n'ekiyungu yazimbiddwa ku bukadde 48 zokka. Sasa mimi wakati mimi nasema contractor sasa afande hii kitu sijui namna gani tena unajua ilikuwa nasema tutafanya. Paka saa hii wanapigana polepole lakini nguvu zimewaisha. Saa hii ndio kusudi naona nyumba nzuri nimeona pale at 155 million shillings only. Ingekuwa hawa kuna nyingine yenye tulijenga kama hiyo kaweweta huko 420 million. Ekibinja kino kigenda kusimbula okwolekera Somalia okuva nga 3 omwezi ogujja era bagenda kuddira mbigere ekibinja ekya 30. Habat Kamoga, NTV Kusawemo.